Abazadde okutuuka okulwanagana n'abatuuze mu zooni ya Lower Nsobe kamo kyekivudde ku batuuze okulumiriza abazadde ba Deborah Asiyo ow'emyaka etaano nga bawagwal Benison ne Beth Kalamol nti be bamutuuze ekiro ekikeseza olunaku olwaleero. Poliisi yemulaga etasizza Kalamol ku batuuze gwe baadde bagamba nti abadde asuzizza okutulugunya omugenzi. Omwana omuto namutugira mu nyumba nga tafunye na kisa. Poliisi lwaki tetwala muntu oyo to the court? Maaso baya pride, balete oyo tata w'omwana, balete omukazi noyatuza omwana mpaka ku poliisi yamba Rwanda Road. Natulukunizibwa mu mbeera mbi nnyo. Omwana alukunizibwa, omwana bamuluma, tebamukkiriza kuzanya na banne. Tebamukkiriza wakye banatwala kutoza naye ng'omwana bamuluma aluma yenna. Abantu bawanyisiganyiza ebisongovu ne poliisi nga egezaako okubaziyiza okutuuka ewabadde omulamba ekiwaliriza poliisi okwerekera Kalamol mu ddwaliro eriyamuwa kliniki emulaga omugenzi gy'abadde ajjanjabibwa bafune ebbaluwa. Ageze kuleta baluwa, ageze funa baluwa. Omuntu ali mu nyumba, tali mu dwali, ali mu nyumba mbo bageze kuleta baluwa. Leo mara nafa, nesa mwanaje na uta kuzume kiro. Bazadde b'omwana bategeeza Bukedde TV ng'omwana bwe yafudde omusujju gw'enkaka n'okubutuka nga yavudde mu kukwata ku nyama gy'abadde talina kukwatako mu biseera bazadde be bwe babeeredde ku mulimu. If you share more assets, so they see it was last week when we were not there. Kalamol abadde abusaabuza ng'omugenzi bwe yasomye olunaku olw'eggulo kyokka Bukedde TV bwe tuse ku ssomero lya Maryland Kindergarteni Debula gy'abadde asomera omukulu w'essomero lya Nyamidi n'ategeeza ng'omugenzi bw'abadde amaze ebbanga lisoba mu wiiki esatu nga talinnya ku ssomero. Kakati nga tumubuuza amulumye ng'akakanga bukaabi takulaga kigoye nga ongekuluka kugenda kweyongera ne kabina. Kakati paka lwetwabuza house girl ne mbuuza ani alumu omwana ono n'atugamba nti simanyi. Kati even before that yajja n'atugamba nti my Debula is very sickly olanda mutwala mu ddwaliro nga lwadde syphilis. Ekisinza okunyiza abatuuze mukama w'ogwala taata w'omugenzi okuleeta kesi yaafu kyokka nga tebategeeza ku baliraanwa baabwe nga bwe babadde bafiiriddwa. Baliraanwa bamaze ebbanga nga beemulugunya ku mbeera omwana ono gy'ayisibwamu. Naye mu kaseera abeera awo nga bamukozesa fiziko ez'ekika ekyawaggulu naye kiyambiddwa abanaiba tukozemu nnyo okuba abanaiba bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nga balabye kesi eno nga efuluma ne beebuuza ki ekifuluma ani afudde awo. Abatuuze bagamba nti Kalamol nga yennyini omuto bw'abuuzi bw'enfunda eziwera abategeeza ng'omwana bwe yeegezaamu okwetta. Abamu ku basirikale ba poliisi basigaddewo nga bakuuma ennyumba n'ebintu era ng'abazadde batutte mu bukuumi obw'ekitalo wakati mu kubawerekereza ebigambo ebisongovu. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.